Bana chibina cha NUP bali mukujaganya chagulanyi amazena chikola ate ebya singa Justin Nantume atubulide ensonga ze jezava ne watu se ebya etani okubelanga yali abikidwa nti afudde na mauli amalala manje kapitano kwa trust media Uganda ne nkweba zago mulunji ya sala otugo yane gambo kola chama nyinyi ni dala okubelanga if it's all about information na obikwasa fene gambo kola chama nyinyo okubelanga otugo belago mukwano eyakasoko laba videos zafe please subscribe notification bell to jela bila or comment section bila wansa wa osobola kuwaya wanyamu kona feno tubuza kuwa vibyo vila uli dene tuyoka tukueleza information etabela kwa kubusa busa video kubela ngo juwa like nacho cha makulu nyo tuja kubela nga tusi miradala mkua na jagala kugama ati I want to wish a happy birthday to the young gorgeous pretty menye chinde kache rahma pinky mwana mwalo ya limu team no sleep ichadacha wezeze miaka kumi na munana abadeba mwesunga haa musobola kati oku inboxing kubanga uwechimera cha kubelanga tanaba kwetuka echa dachi kati yetu ebe biebili umuwa mwana mwala nenga tumuwa gali za chisinga choka agenzo weze miaka kumi na munana mkasera wetoge anga inaka imba katambule nyo baka ita pichake ya kula numukulu Grenade Official na yanga fenga fe aba trust media omwana wetu mwagaliza chisinga yes wetugera ku talent omukubana na watabaze ku block omwana muwala tukirizente chitufu alina talent njagala tandikira wa maulide edanga tugenda tandikira ku chibina echakala emufu wa otube tugera ku NUP national unity platform munanga maulida galiwo nga mochali kubieka mwo chaka mwo chatwa muamba ne tumukuba wali edakati njagala kugama ntine makalele chikoni munange twagala muamba maulide amalunji agaliwo gali olunaku olwali era wetogera tubadde wali eri nga tugulawo branch endala ya NUP era ng'omukulu Robert Chagrani Sentamu His Excellency the President omulondo w'abantu ye abaddewo nabo abantu abokulusegere ab'ekibiina kino nga baliwo okubeera nga bajaguza okubeera nga bafunye ettaka ate obasobola okubeera nga bakola ki baddukanyiza emirimu gyabwe nga bw'olaba ebifaananyi ebyo abantu babadde batini ddala babadde batini ddala si buli omuntu abadde akkirizibwawo kuwa no tegera butegezi ntogena funa mukisogula bakuru batagulanyi obera tosobola kutabira obantu banji na ye abantu abadde batindala kuwa sose na chikweka ngo akimanyi singa na yogira nga wo bimanye bayinzo mugano kutuka ina yo mukuru watu se ye ndulu nela ya nga abantu basanyufu basanyufu okubera nga te bamulariye kwati nya basobode baba de besimye bwesimi ejo tugamba nti chibina cho chigamba chigenda kubera nga chigena mpola mpola kubuli muntu okutusa bana nga batukiriza kiwagamba nti mission removing a dictator ebyo byebiri kusaidia iyo aba national unity platform katulabe kiki kye banazake kifo kino baguze kyaki bagenda kukolera mu ki byonna byonna tujabera tubikuwe ngenda kujya kutaika wa senga Justin Nantumwa mukyalo oyo munange banji bamanyi nnyo ku radio damba FM radio ye muziki n'ebikuzimba mukyalo yabera kaina program jakula naye nga abasinga bamanyi nnyo ne wali eri mu comedy store nga ginensongezi mu bendala ezabakulu zabera bulirira nti munnaye kola kino okola kiri obakola kino munnanga mauli agaliwo ku mchalo no avudde na gama zabanaye kanja tule nzo mchale ya soko kubera omusegu mugwanga Uganda omuchalo no munange singa Justin Nantume avudde na gama zagwa mulaba nali munnaye ndi ku stage na gama nzina imbiranga Lord Fred Sebata ngera no kubera backup artist kwenta denga no ba dancer ndi dancer naye munnaye wali wetufananya echafu nga ndi mumbere tali nunji ya de esemanyi muna maulili ya chifulumia na inga baati fulumia muna nge chifana nyichi no chata ambula mauli ya genja ulo era honorable Miriam Matembe ya kera nchana gambo na omuchala munonya omuchalo na gezeza kuna gama nchinze gwe mulaba naduka omuchalo nene kweka kewa mama nge bintu bintabu seko nga ndabu omuchalo no singa bera nkuteko engeri bana Uganda jibali taba naba kutegera bintu ebya kupera ngo mtu asobola okulaga ku mubiri haa bali bakunsiba busibye era yongeddeko n'agamba ekyaddaaki oluvannyuma lw'emyezi ebiri lw'asobola okudda ku kibuga Kampala ng'ebintu bikakkanye kakkanyemu nga Lord Fred Sebata yamuggyayo naye ng'agambye ensonga ezo ye yazikolera ye mukyala eyasooka okubeera ng'alaga omubiri
era n'olw'ensonga eyo etayina kyabagamba yongenda kubeera ngati mukwano nkujja nkutwaleko kusaidi endala. Yonga kujia mkwano ni kutuwala ko Eli the gorgeous Diana Nabatanzi bane mwana mwana ono hiya gade ndofa ba trust media tuwa kusuviza ni tugamba if it's a law about your celebrity itu gena bea tuluku tusako munange itu wali tulia wonga te omuchala Diana taje yuka video ngagama Mr. Lee mkwano wali de wanywe de banango omuchala chata yugida muka video kano ito kanga aliku video Eli live kumpeweza BBS telefaini yobo kabaka mo program ye eyachi eyachi richite echemisa nabananga kama Mr. Limukwano walide uwanywe demo doboze kakambiche ama ulide sigego evyo nabyo nabitutusayi utusanjaga loku gamba wetogela ensulo za fezo munda omuntu yesikika ya tugambye da ebya mikolo bamulowoza bya gwaneda wetogela dana Nabatanzi aliyeri munyumba ya Mr. Lee jaberero omuntu wo munda yatugamye ntinze gwe mulaba nachika kasizanta babili bano buli omwe ne munera dana Nabatanzi ikati abera ne Mr. Lee officially mwabali bawoza mbu itended in tears nothing ended in tears ebintu basalawo bikwata bukwasi mpola naye nga mazima gali ntu dana Nabatanzi ne Mr. Lee era temwina temukola che tembagamba naye nga fetugamba wababera babera bonna fetu tuina buzibu okubanga kuva dana Nabatanzi weyesonyiwa lwasa wanayo obulamu bwe agenze abuzimbira ddala Mr. Lee era omumajejo emyaka oba omukyalo omuteeke waka femikolo mtu wakadi tuja tuchikirire abantu babuli jo nenga fetugamba byonna byonna tuja bila tubikuwa byonna bila bifana nyinga afuluma nyumba ya Mr. Lee tuja bikuwa ibera trust media Uganda tweya mokubera nga tukutusa kwa information yonga nkuje mkwano nengutuwa kwa ewa Etania gwe atomanya Etania oino bera nga tola wa NTV ne munange ono mtu gotogea kwa she's one of the youngest presenters bia tuina munanga avude yolu na kolu walero nagamba kanja tulenza bana ijemvu de wange simulunji ya de nisa gwamula babambi kako nivagamba mfude chintwe chitali chulunje de chanze mabega mwana nge mwana mwalo na gambi chintino champisa uvinzo gwamula banagenda koku cheyo nensula koku streets nga siri ya sinyo angane mele jendia olusi nunji gwamuna nge amanye bintu webwele mbeiro yojuma nga toa ina wovera nga talaga yali tali mbeira nunji binapio neme nafete tuge abia njwa njwa abio gerede wali ku snapchat ye mwana mwalo yogula mamukasera kano abanjigo begomba abanjigo bagamba I want to be like Etania obulamu bwagambe myaka energy sete jibadde myangu naye mwaka gumuguno gwoka ogwandi badogwo kutano mukama mugulide wenziji nasobola okubera nga atakola che abera nga atobulamu bubuchuka obulamu buli omwo bwayitamu tewuba bulungi nga Etania wagambye nti muntandikwa ebyali byangu ddala agambye bamusiba nako mukomera okumala emyeze satu choko ne mamala ne bamudeporting embera yeyebwalu ayongedde okukatiriza nti teyali nunji yadde naye bazamu kama nchogwa ndiba dengwa omwaka ogwa kutano nga hasulinga mukama mazena achi mkole na agamba ba hustlers ete tuko wa yes buli muntu waliye wabwelu fenga for trust media na fetunge chika atiriza tuku kidiriza muna orensonge yo kidiriza wakiza tu going to be something big in this country nkwe baza wa omulunji ya tugobele doko vajetota nikendo kutusa wano ne kugamba okola chama nyinyo nyini dalo kubela nga otwe sigano gamba if it's all about information ebera trust media ya Uganda negama please subscribe atanaba ku subscribing notification bell to jela bila mu bila bulunjwa mikwano mweraba.